biseera ebyo nga ddala tulwanyisa nnyo COVID-19, tulwanyisa nnyo enteekateeka ebadde ebola, tubadde n'abalwadde abalala balina endwadde endala ezibaluma. Bannaffe abalwadde obwamukenenya tebasobodde kugenda kufuna naddagala lyabwe abamu ng'entambula nzibu nnyo. Tulina abalina obulwadde obwa TB. TB abamu bw'okirowoozaako balaba ng'ekyokusaaga. Ninnanyumyakoko n'abantu abalina obulwadde bwa TB nga bagamba nti ate aluma oboolyawo n'okusinga ayina mukenenya, oboolyawo n'okusinga ebola. Nga bagamba nti omuntu alina TB aba mu bulumi bw'amaanyi, aba n'ekifuba ekizibu ennyo n'ebirala bingi. Naye twagala olunaku olwaleero tulina omusawo. Njagala katono nnyo tugenda okugenda okusomozebwa ku balina naddala nga ebiseera bino tukulembeza obulwadde obulala obuba buguddewo ng'obwa ebola, ne tukulembeza obulwadde ng'obwa COVID-19, naye ne tusuulirira endwadde endala ng'obulwadde obwa TB. Ndina Dr. Kengonzi Rose, senior medical officer era nga mukugu ekitongole kyakoleramu bannaffe abajjanjaba abantu abalina obulwadde bwa TB ne leprosy. Gwe nnyina y'olunaku olwaleero, njaga sooka tubuuzeeko, oluvannyuma tugende maaso n'ensonga. Mbalamusizza amannya gange nga bwanyanjudde. Nze Rose, nva mu kitongole ky'ebyobulamu, naddala mu kitongole ekirabirira abalwadde ba TB, babuyita kafuba. Kafuba. N'ebigenge ye leprosy mu Luzungu. Okay. Yes, nsanyusa okubeera wano ate ndowooza bye tugenda okwogerako bijjatuwa ekitangaala ku mbeera eriwo nti tubadde okuva ddala 2019 ensonga z'ebyobulamu zifokasinze ku bulwadde obwa COVID-19 netufokasingako kati wano mu bbanga lino eriyiseeko tubadde nnyo ku ebola netwerabira endwadde endala. TB mukoseddwa mutya naddala mukubanga focus ekyuka netunula walala bwewamwe n'ebeera nga teriiyo nnyo? Yes. Era TB ng'obulwadde bulala bwakoseddwa nnyo ebiseera bya COVID, kubanga abalwadde bali tebagenda mu ddwaliro, abalala tebafuna ddagala, naye nga kiri important kulaba nti noki abantu bafunye obujjanjabi. TB ne COVID bifanagana almost, kubanga omuntu bulwadde wa TB akafuba mu Luganda aba akolola nga COVID, aba yesamula, aterera omuntu afuna obulwadde bwa TB engeri emu ng'omuntu omulwadde wa COVID. So buli mulwadde ng'agenda mu ddwaliro nga balowooza ki COVID, naye nga TB. Ate TB kyazuuliddwa nti n'ataba abantu 30 buli lunaku mu Uganda. So obulwadde bwa TB bwe buli mu Uganda ate bukosa abantu, nabwetaaga kukola ki? Katono nnyo. TB ata 3. Yes. Buli lunaku. Ne tutamuwa nnyo priority. Ne tujuwa endwadde endala ate zitatta 3. Buli lunaku. Yeah. So ensonga lwaki tuli wano kwogera ku TB n'ebigenge, kubanga era ekitongole ekirabirira TB n'ekyebigenge ate engeri TB gyakwata abantu kyekimu n'ebigenge nga bwe bukola ki, nga bwe bukwata abantu. Lwaki abantu ennaku zino tebalowooza nnyo nti ebigenge bikyaliyo? Era bw'okigamba omuntu nti leprosy olaga nti abantu bakyalwala ebigenge. Yes. Katono nnyo, tunyonyere ku bigenge. Yes, ebigenge weebiri, naye si nnyo nga TB. Kubanga mu Uganda nga umako gwedde twafuna abalwadde nga 5 nga abalwadde ba bigenge. So ebigenge webiri tubimanyi nti no bikwata olususu n'emisuwa singa TB, naye ng'engeri gye bitambulamu era yemu nga TB. Nabyo bitambula mu space. Yes, mu mpewo, omuntu akolola naye siyamula nga alina obulwadde bwaki bwebigenge, baba tali ku ddagala era aba asaana asasiga omuntu mala. Exactly. So webiri naye si nnyo nga TB nga bwe kyali lwi. Kakati mubadde mulina nteekateeka ki mwenga abali mu kitongole ekitundu lya bulwadde buno obwa TB, tugambe n'ebigenge mu nteekateeka, kubanga babadde tabutunulira nga emergency. Bwetuli ensonga za public health, endwadde zino ezigya ne zigwawo
nga ministro yogera banange mugema abana banange muduke mu marwaliro mwe wale kino munabe mungalo nebirala nokwa kuzone bujja obukwakulizo bwa TB tebutekebwao mu taxi tutambula nabo ku mikolo tubeya nabo buru amutu twali atugamba nti bananga aba TB TB atambudde wali TB atabantu 13 lwaki yote banga emergency ya public health ngenda lazino buzibera kitofu TB era ya emergency ng'obulwadde bwa Ebola ne COVID kubango mwako guwedde nga machi era Minister of Health yakirangirira ne gamba kati TB fuse emergency lwaki kubanga abalwadde bangi abali n'obulwadde bwaki bwa TB okeso eri emergency lwaki tuli wano kubanga enaku z'omwezi nga musanvu ne munana that is olwokusatu n'olwokuna tugenda kubeera n'olukungaana speak resort munyonyo lwaki tukungaana tugenda kungaana abantu bangi aba politicians aba minister of health abava ku district abalwadde ba TB abalwadde b'ebigenge so tugenda kungaana kulaba nti no tukoze ki wedda tukola ki kiki kye tufunyeka tuliwa tuddawa tugenda tutya je twagala ogenda so tuli wano okubulira abantu ku lukungaana olwo lugenda kubeera lwaki twagala babuulira kubanga twagala bawulirize okay oyogedde kunaku z'omwezi musanvu ne munaana anti wagenda kuba lukungaana olunene noyogedde konyo ba politicians ba ministers tewali bantu balala ngojeka aba bali mu kowera ebyobufuzi abagenda okubeera mu nsonga eno kubanga bannansi bano balaba bannayuganda bwe bawuliranga ebintu birimu byabufuzi babiraba ng'ebyolubalaato ng'ebyokusaagasaagamu ng'ebyobulimba bantu ki abalala balina okubeera mu ntekateeka eno era abagenda okujja bayitibwa obanzi bwe mba njagala okujja nsobola okujja negatta mu lukungaana luno so olukungaana we luli tulowooza tujja kubeera abantu nga bibiri eri ku meeting ku speak in munyonyo na ye nsonga lwaki tuli wano twagala buli omu abeere nga awulikiriza ebigenda mumaaso naye tugenda kubeera n'abantu bangi si ba politician bwokka kiraba si ba politician bwokka nga bwe nkugambye abalwadde aba business abatuyamba okutambuza emirimu ejikwataganye ku TB ne leprosy tubayita aba implementing partners yes n'abantu bangi mulamu akyo mukulu gwe mugenda okusimba ko nyesira mu ntakatekeno mu Rwanda runo yes gamba nti n'okuteeka ko manji tabati assist yesira ba theme yes kuteeka ko ngekubo tino tutambula tutya okutema empenda engeri gye tuyinza okulwanyisa mu TB okumumalawo mu gwanga exactly yes tuli ba mukisa kubanga tugenda kuba twegattiddwako omugenyi mukulu ajja kubeera right honorable Robin Anabanja prime minister omula tugenda kubeera ne minister waffe General Sacheng tugenda kubeera ne permanent secretary waffe Dr. Diana Twine naye n'abantu bangi n'abalala aba district health officers so tugenda kubeera abantu bangi naye boba tebakuyise genda kuchiku eri mu hoteli naye oyinza okubanga ogoberera omukolo nga bwe gutambula ku TV nga tugenda kubanga ku TV ku UBC tujja kubeera nga mutulaba ennaku bbiri ze tugenda kukungaana naye n'emikutu endala nga YouTube mujja kuba gye muli so ekikulu nti ennaku z'omwezi musanvu ne munaana olukungaana olukwata ku nsonga ya TB ne bigenge tugenda kubeera mu nyonyo abantu bangi bagenda okubaganya ebirowoozo mu kutema empenda engeri olwadde bino gye muyinza nabo okukwatibwamu oba oli atulinye ku nfete era n'abantu abadde batekamu ensimbi ez'enjawulo okusobola okulaba nti beetaba mu nteekateeka eno tusaba otuwe ku magezi ng'omaliriza abantu bannayuganda bayinza kukola biki oba olyawo okwewala okukwatibwa obulwadde bwa TB ng'osibula yes nga bwe tugambye obulwadde bukwata omuntu bwakolola oba nga yesi amulangaki alina TB obuwuka omuntu ayinza okukola ki okusaasana era nga COVID katuba tugamba nti no first omuntu bw'aba akolola
agende mu ddwaliro kubanga bagenze mu ddwaliro nga alina TB ne bamuwa obujjanjabi awo abakoze ki awona tena alekera okusasaana ekasoba ngoli ku medication kusasaanya tusasaanya okay. Exactly ekyokubiri muntu wabakolola tumugamba nti no takolola takolola fa exactly kubika bikako aha gabo tugamba COVID osamala muki bakino bakita bati yes exactly aha ya checho ne of course ebirala byetu ataga kola mu taxi abantu batambula kibunji ne bakola kyene bagula wenzi yes enjigi ne bagula hane ingira bulungi yes bwe bito edakala abantu de bakose okubajanjaba siri abusere jeriri lyo jeriri ya government yesasula obanze omuntu se kinomo manye byo bulamu olusa abantu batugamba nti agende government ejja kubajanjaba nebwe tubulira amazima kiri kitya omuntu abaina TB bamuzudde nti amulina duli bakolanga batugamba nga mpiso nkaaga omuntu so kuona TB so bikyaliwe bityo waliwo improvement obuyiyo obuzze mu ddagala yes webale nye kibuuzo ekyo kikulu nnyo eddagala we riri mu malwaliro gonna aga government n'amalala matina gaki aga private naye eddagala we riri era bw'oba ogeze mu ddwaliro olifunira bwereere buli ddwaliro lyonna erya government lirina eddagala lyaki lya TB so eddagala bwe riri eddagala tulimirira kumala ebbanga myezi mukaaga ebbanga TB ya bulijjo naye waliyo TB endala gye tuyita drug resistant TB gye baali bakubiranga kukumpiso nga bugambye naye kati okunoonyereza ne science twakivuula nti no tekyetaagisa kufunaa kubanga eddagala weriri of course olimirira ebbanga ddene nga mwaka naye nga weriri ate nga abalwadde bakola ki bawona yes atuyenze nyo tuyenzege Dr. Rose ava mu minisitule y'ebyabulamu atunyonyodde ku nteekateeka egenda okubeera ennaku z'omwezi genda kubeera musanvu n'ennaku z'omwezi munaana wali ku speak resort munyonyo okwogera ku bulwadde buno obwa TB tukirese olw'ensonga nti waliwo kati abantu okufokasinga ennyo ku bulwadde obwa COVID-19 ku bulwadde obwa Ebola n'obawo endwadde esigala nga zikyatta abantu 30 olunaku bafa nga bafudde TB obaoliawo awenensiza okubeera nga ntono obaoliawo abantu focus bakyadde walala obaoliawo amateeka gabakugira mu nsonga za COVID ate gegagenda maaso n'okubatta saidi eno njagala kufuna essimu bbiri zokka gw'olowooza ki ku bikwakulizo bwegenda okudda obwa COVID-19 obukwakulizo omukulembeze w'eggwanga bwe yalangiridde okuddamu ku COVID-19 gwetuwe endowooza yo katikati nyinda kufuna essimu bbiri zokka mbeere nga nzigalawo programu eno essimu bbiri zokka nga twogera ku nsonga obukwakulizo omukulembeze w'eggwanga bwe yakomezaawo ku nsonga ya COVID-19 endowooza yo gwe eriki alaba terefayina eyaffe ali ku simu gwe nkwata nga tugenda maaso n'ensonga bwabaayo ali ku simu nga mumumpa sebo oli butereevu ku terefayina eyaffe sebo oli ku terefayina eyaffe tuwe endowooza yo ye sebo nkuwulira bulungi njagala ali ku simu nga wetese bulungi gw'oba oyogera tukira ku nsonga otubuli amanyagoni gy'okubidde n'otuwa endowoozayo ku bukwakulizo omukulembeze w'eggwanga bwe yaleese waabwe yakomezaawo naddala obukwata COVID-19 naba essimu zeze ziriko zosobola okubanga okubako zirongesa sebo ali ku simu ndowooza essimu ziganye naye nsaba tukkirize tutunuulire ensonga ezo nga bwe ziri ate wegamba nga eddeeteka bwe liragidde okubanga tugenda maaso n'okwambala masiki tuzambale kubanga obaoliawo ate embeera yinza okutabukako nga tubizze mu byolubalaato naye ngaate bwe twetaasa naffe ffenyini nga tufuddeyo tuyinza okugenda maaso n'okuwona ekibambulira kyobadde buno bwa COVID-19 apogama efe yazuka n'ensonga bwe kyo bwegenze nze Morris Mukibe Mugave ayi Katonda kuuma maaso moji